Tulabanga tubeera n'empuliziganya wakati waabwe nabo kyesinga okuba ekikulu kuteekawo empuliziganya wakati w'ab'ebyokwerinda naffe abakulembeze si abantu bokka kuba temulale n'obubbi buyitiridde obubbi bw'ebisolo bonna ndi mwesigwa nti ngenda bukolako busobole okumalirizawo abantu bafune emirembe kwe balunda n'obumenyi bw'amateeka busobole okukendeera. Erinnya Kaggwa Mike azze okuvuganya ku bwa meya Ntenjesoga Town Council. Nina ensonga lwaki nze okuvuganya ndaba service ziganya mu kitundu kyaffe kya Ntenjesoga Town Council. Era kyenjagala okusookerako ddala number 1 kwegogola obukyafu obujjudde mu bibuga byaffe Ntenjeru n'Ekisoga kasasira asusse buli wamu. Njagala osookerako nga number 1. Ekyokubiri okuggula enguudo zonna ezigatta ku kolansi. Abalimi baffe bali mu byalo babonaabona enguudo ziganye okutukolebwako ebinnya biyitiridde okuba ebingi oluusi ne weesanga nga n'ebirime byabwe bifiiridde mu kyalo ebyandibadde bituuka katale amangu. Ensonga enjagala zikwatako nnyo n'ekyokusatu okulobingira abantu baffe ebintu ebyetaaga okwesa mu bulamu bw'ensi eno n'okukyusa embeera zaabwe. Kyensinga okwekakasa ku lobbying mbaddewo nnyo nga ndeeta ensasa z'ebyobulamu emikono gyange okuva mu Florida tubadde nga nabo buli mwaka buli mwezi gwa Kutaano ne Desemba ninda sigala nkikola. Already namaze dde okulobinga ebitaala ku nguudo 50 ekyuma ekyusa kasasiro nga kimukolamu ebigimusa bamaze okukimpa kuva mu Florida $4 4,000 oli yakimpadde kati byebimu ku bindeese okulaba nga nkyusa Ntenjesoga Town Council kulaba nga eddamu ebirenga bwe yasooka okubeera ku mutindo ogwasooka okubawo ng'eyitibwa Modo Sub County essaawa zino kyavaawo njagala kugizzayo ku ntikko kwe yali etambulira okuva ddala mu kusooka. Nnyima nze Senfuka Hakim okuva Ennama mu muluka gw'Empoma nzize okuvuganya era Katonda n'aba wa kisa bamaze okunnominatinga nga kansala w'omuluka ogwo gw'Empoma. Twagala kukyusaamu ku Mpoma n'Ennama Nama eddemu okubeera ku ntikko Nama eddemu okufuna obuweereza obulungi kubanga buli ayita Ennama n'essaawa zino namwe mbiraba ebintu byadubonkana dde Nnama so twagala kutereeza Nnama